ogamba otya? Tuli bulungi. Tuli wano ku Uganda Road Court ya City Hall. Tulinda omulamuzi ajje. Barua nzirina buli kyetaagisa kyonna nkirina. Tulabe kibagala obumanyi. Obuzibu bwava ku ki? Nange simanyi munnange. Zinayita buyisi muyimbi kuyimba. Naye n'atayimba kati tuli ku kooti. Ate nandeeta mu kooti. Kati simanyi. Atwakulabako ng'oli mu blaming eby'okubeera nti abantu tebamwagala oba ebimbi ebimu kubeeseza mu kooti. Ndowooza bwali busungu omanyi ffe abategesi naffe tubeera emotional. Notegeka omuntu kati mimbi ng'oyo bw'aba tayimbye bingi ebibaawo. Ekifo kye twalimu abantu bagenda tebasasudde bbiiru bonna bwe twabagamba omusajja taliyo ne bayimuka ne bagenda. Abamu ne beekyanga ne bamenya obutebe. Kati waliwo ebintu ebibaawo naawe n'ogamba nti yandiyimbye twakanyiza ssente twakanyiza ki n'otuuka ku kifo n'otayimba. So byebyo naye bijja kuggwa ndowooza. Wagamba yagenda n'emmiriku eziyo yabala n'agikuddiza ate yagitwala yaginzirizaawo. Njirina wano njirinze era onoomulabako eyo mugamba akakadde kange nkaagala takampanga ate yagamba tetulina ssente zimusasula kati ampa akakadde kange tuba tuli baavu akakadde kange akamba. Kati okuva ebyo byonna bwe byabaawo mwali togerangako naye ku nsonga eyo? Kumwebaza nti butayimba kumwebaza sinya bye mugamba nze sinya bye mugamba tulina kwogera nekutayimba n'otayimba kati ate mba nandibadde nga nze akwese mu court for damages naye we are here omusajja atayimba ate aleesenze mu court nze client nazza musango ki. Alex, ebigambo byewakonjera Bebe Cool osanga bebimu kubigamba nti oba osanga munne oli awo yakwese? Me, I'll stand for my words. Every word I said, I meant it. Kuba wagamba omusajja ensonga lwaki tebamwagala? I stand by my words. Sikyajukira bye nagamba naye buli kigambo kye nayogera sikyejjusa. Seejjusangako bigambo bye njogera. Abamu bagamba nali intermediate nali nze nywa ku nsigana. Ffe eddiini yaffe tukkiriza okunywako ku kende. Naye buli kigambo kye njogera I own up to it. Sigenda kwegaana musaakyogera saakola ki. So kyonna ekiva mu kkooti oli ready okubanga? Nze ndi ready guba tewali luyimba lwa Bebe Cool nali nzigyeko n'ekikumi. Lwakuvugwamu Bebe Cool tamanyiye n'abalooya be tebategeera enkola ya YouTube nga bwetambula. YouTube gye bakootinga tosobola kupostinga video ya Bebe Cool opostinga ku YouTube. Can you post Bebe Cool singing? Ne bw'oyimba just n'omumwa Google trackinga lyrics ne trackinga melody ne trackinga key tosobola kupostinga kintu. Kati bwenteekayo oluyimba lwa Bebe Cool sisobola kusinga kyendu gyako ne bw'opostinga Google ekulaga nti you cannot monetize someone else's song. So buli view yonna eba egenda waani era neewuunya ng'agamba mbije yali ya sente ze yandibadde aneebaza kuba I have more followers on YouTube than he does. So when I post his work more people see his work on my channels than they do on his. Naye ye okugamba nti ate nti ndekerawo kulya sente just lwa butategeera amateeka ga YouTube gwe gakola. Naye yandisoose n'asoma ne balooya be ne ba-understand nga copyright eya YouTube yeekola etya nga tona postinga kintu kya muntu awo n'ategeera. Then on the other hand when you come to my show whatever I record there belongs to Comedy Store. Nina olukisa ekipande weekiri awo oyingirira bw'oba tokisoma it's your problem. Naye ekipande kwekiri nti any performer or whoever you are oba tukutte camera bw'ojja mu Comedy Store shows whatever we record there belongs to Comedy Store and we have the right to use it the way we want, whether on TV, whether on YouTube, whether on what. That's the other part. So ye bw'aba teyasoma ne baganda babajjanga ekipande kibeerawo awo ng'oyingira twakiteekawo bw'oba tokiraba it's not our problem. Tuzze tukulaba okulagana ne Bebe Cool ebbanga lyonna era ng'ayimba ku Comedy Store akozesa gwe omulundi ogusoose okubanga aperforminga ku Comedy Store. Atusuubire nti tagenda kubanga addamu okubanga aperforminga mu kifo kyo. Kati olaba ffe engeri gye tukola mu Comedy Store bafans be basaba artist tulina groups Telegram tulina groups WhatsApp tulina teams how we talk to our fans ntubabuuza weekend mwagala ni tulina show ku Eid batuwadde ddala line up abayimbi be baagala. Kati ffe our job is to just make phone calls n'ogamba omuntu mwana njagala ojja oyimbe ne muteesa ssente naye bali be balonda. Kati bwe balonda Bebe Cool kati ate tunaganirawo naye nabo yabanyiiza obutayimba kuba baali bamulonza ate nga baze mulaba n'ate. So omusajja obuzibu bwali kasente
akasente kete wakamalayo kankubulire nze njagala nakoze comedy store from 2016 ebiseera nga tutwa struggling ng'omulimu nina gumu nze nsobola n'okukwata muzange n'ensasula omukulu gwe maserina ate naye akimanyi si gwe gusoose naye omukulu oyo yakulembeza kasente okukwekerera ate sente basi omanyi ebintu bya comedy store byo bibeera kirya tewali muyimbi yali ayombyeko ku kya sente kisookedde kuona omukulu nedda sente zibeerawo awo sente bazikwata ne bazimuwa n'agamba siva mu motoka nga teziwera kwe kumusindikira kano akakadde ne ziwera miliyoni 6 naye era n'agenda kitegeera so it was not about money ate n'ekirala bebekulu nze amanyi bebekulu alina sente nga bwagamba kati miliyoni 6 zigamba lwaki tantwala mu kooti nti obye nayimba n'atansasula avuga n'alagawo kati bivulu meka byagenda otuukanga n'avuga n'agenda it's not a good thing, it's not professional. Akakadde yakazza ate yakazza nze nkalinze ne kati ate kati bwe tunaava mu bino nze njagala akakane ngenda mutwala mu kooti kuba nina evidence y'akakadde kange ate kati kazadde amagoba takampanga mumubuuze ba yali akampaddeko nkeetaaga kuba teyayimba ate agamba tetulina sente kati omwavu omuddiza kake nange simanyi sinategeera bulungi kuba nze yategeeka omuyimbi n'atayimba naye kati ate ndaba tuli wano ensonga eno ey'okuba nti content wabayidde oba oliawo kubadde ng'oteka ku internet fenna tubadde nga tukimanyi osookanga kwogera nabo era n'interview zino zikola n'oteekayo content eteeka ku eriri oba oyingira comedy store kale ekipande kiri awo kinene oba tokiraba zimali basponsa baffe noba mukiraba kati bw'oba oyingira eteeka ku eriri awo nti whether you're a customer whether you're a performer when you are at comedy store we are recording and the content that we record belongs to comedy store and we have the right to use it, flag it in whichever way we want, from TV, on social media, everywhere. Simanyi nange era neewuuza okujja ewange n'atayimba ekyo kibuuzo yandibadde atiddamu naye nze saalina buzibu olaba namuyita ajayimba olunaku olwaleero ku kooti osibira ensonga ziyinza kutambula zitya ensonga ziri clear. One thing that I want especially the musicians to know, omuntu ka start posting oluyimba lwo mukubira omugambe nti webale, those are views added to you who owns the song. Nobody can post your song nafunayo view name kati batamanyi ntiza okuteekayo performance y'omuntu ne bwayitawo just to stage that ikemu oba comedian akozesa luyimba lwe ne tuteekayo all the views go to the artist. That will take ya YouTube copyright law ya YouTube bwete bwekola. So nze okulaba Bebekulu n'agamba nti ate nkozesa music we nyinza nnyo okulaba abantu abatukulu naye tebategeera business law nga bwetambula. Before you talk, first study and understand. Kati nze okumuteeka ku YouTube yange gezaako, me I challenge anyone, funayo akayimba ka Bebekulu ka posting ku YouTube channel if you have a channel. I challenge anyone, you will see immediately it will tell you this cannot be monetized. Baba tebakusasulira ekyo kati nze nteekayo for promotional purposes nti omuntu alabe nti Bebekulu abaddewa show nga bwe twakanya nti nja kuteekayo abantu balabe naye views gwazimonitoringa gwa analytics zizo buli kimu kyonna kigende ew'omuyimbi oyo kati abasinga kyebatamanyi nti muhandi bwateekayo waakawo gwafunamu bwe twalina omukulu Edikenzo yagamba nti naye waalistukira ku side embi olunaku naye ali kukima naye alina okiyiga. I think Edikenzo knows really. He looks like he's been through this for some time. Ye nkimanyi he understands this law. Nti ku YouTube anything that says kati ne bwemba ndi omukwogera kati nengamba ekanzile kasalo kateekeyo labe already the melody, already the lyrics, and of course the key, maybe key eyinza okuba si yeeyo naye kateekeyo labe kagenda straight ewani Edikenzo. So that's how it works. olunaku olwasookera ddala lwenyina Bebekulu obutaperforming nkera ndowooza ava n'oteekayo post n'ogamba nowanda oluyimba lwe abasinga ne bagamba nti aki akakyadde kakodyo omuhanji alina akyayisawo ne No, Motivation is a good song. Okay, it had bad PR around it, but honestly the song is a good song. The video is nice. Nze mbadde media music for a long time. So when the song is good, I give it credit. Ate nze mbadde promoting Bebekulu. I'm one of the people Bebekulu bwe yakubiranga gamba njagala sawa mukago teeka ekigambo circumference. Nimugamba kitegeeza tinagamba gwe ku status zo teekayo ekigambo circumference. Nenkikola, I didn't know, and then the song came. So this motivation song is actually a very good song. Me, I like it. Honestly,
Bebe Cool is a big guy. Yeah, like Mbintu music Watabu, you cannot take that away from him. So I give him the credit. So when the song is nice and I know I'm one of the guys to promote, I will go ahead and post it. Unless Katibwa Gambi, take a nyimba ze. Now that's why people are scared of doing challenges. Katajaku challenge Bebe Cool now Kugambi, hey. At the end of it all, right here, it's a stunt. No, it's not a stunt. I think one stunt. An expensive stunt. No, it's not a stunt, and we are here. Last message to the let's check the Twitter and Tubula. Say again. The last message to the comedy fans, comedy store fans. Yeah, njagala abantu kati waliwo ebintu bye tuze tukola kati tubikubukamu and people don't understand this. So kati nze nganzi omuntu wa bulijjo fan of comedy store mba njagala naye amanye nti Muhanji Kasoja comedy store na posting olimba lw'omuyimbi ayagala gomanye ekyaliyo just that's what they call promotional purposes naye monetization yona egenda wa muyimbi oyo so sinanso bijenkoze that's why I'm stressing this so anyone can understand this. Alex Akasembayo mwali mulaganye sente mfane bebe mwali mulaganye sente mkopo dokuna comedy store milioni mukaaga no mwako cash bamuwa 5 okay ne musindikira akakade niziwera mukaaga nga balance okay nagenda akakadako bobo yagara nsobola okulaga wano bagamba mutwalwawo kamuweereza mutwalwawo sente zizino twazisindika saawa tokwatiramu namba y'omukulu n'agamba nti nagira naye gagala kantikulaga okitegeere you right about it nti omukulu twamusindika ora 20 naye webigweredde kati ndi mu kooti wano kakati ze nazza musango ki kati ze kyembuzi wamuwa yalifanika sente ziwamuwa anti ziri zaali mukashi mutawazi yali azina nga ziri mukashi ezo yaziziza bwati naye kana kakadde mbyayingira motoka ye musimanyi Amadi ngagamba kambadize n'obusente bwamwe kati ziriwa nga teyazituziza ziriwa zimbanzaga kati nze if he wants to take me on there's nothing I did that is wrong kati ye damages ya costing at that night tayagala zoogerako natwala na sente zange naye bw'aba ayagala twerege we shall kuba kati baloya naffe tubayina abanene naffe tubayina kati zoja kuntiisatiisa kati tubeere bakakamu tukakanye ebintu bino we behave like Ugandans naye bino ebyokutubinyirira ate mu bizinesi zaffe oze nkutegese n'otayimba ate ndi mu kooti kati nedda kuwamuwa ukabalamu kaziza ku magoba tekanaza ku magoba imanyi ino kugenda nkabale bulungi kwa kati ebiseera biyise n'ebisiibo ate era tuli mu kisiibo omukulu musiraamu tuli mu kisiibo ekisiibo kino kya ekisiibo nsiri musiraamu naye nze manyi mu kisiibo tubakwenenya ala atusaasire tetukola kati omukulu twantwala mu kooti mu kisiibo ddala ebyo biki ebyo tubeere mu bana era onyitwala byowalisoka ye musajja musiraamu atute tuli wano mu kisiibo abantu tusiibye naye ebyo bibaawo naye nze ndirwedde ekijja kyonna kijje naye sigenda kukkiriza kulinyirira omuntu wa wansi especially when I know that I am the client who called you to come and perform at my show not performing ate n'ogamba tabaniiwo bangu